Grade 6. Za mama wange, dadi wange, abanzizaamu amaanyi nga nkola. Webalite ddala munnaffe twegasseko mawulire agabuutikidde akawungeezi kano nze Ismail Nsubuga ndi ne Mable Murungi. Tuli live ku Bukedde TV 1, tuli live ku Abantu TV, osobola n'otugoberera ng'oyita ku mutimbagano, tuli live ku Facebook. Agakawungeezi kano tugatandise n'abasajja essoroti abawonye ekirwadde ki COVID19 abeekubidde enduulu mu kakiiko k'abakugu ku ddwaliro Essoroti Regional Referral Hospital nga bwe batakyalina maanyi ga kisajja. Bino abakulira eddwaliro lino babibuulidde akakiiko ka Parliament akanoonyereza ku kirwadde kya COVID19 abalambudde ku ddwaliro lino. Omusasi waffe alondodde ensonga zino era bino bye bisingawo. Wakati mu kutalaga eggwanga nga balondoola embeera y'ekirwadde kya COVID19 ababaka batuuseeko mu ddwaliro Essoroti Regional Referral Hospital. Mu lukiiko olutudde ku ddwaliro lino abalikulira abalopedde akakiiko nti balina obuzibu bw'omugizi bw'abalwadde ba COVID19 nga ly'eddwaliro likyasinze okubeera n'abalwadde ba COVID mwago ababaka ge batuuseemu. Akulira okujjanjaba COVID-19 Dr. Robert Wilson ategeeza akakiiko nga balina ekizibu kya oxygen nga buli lunaku beetaaga siriza 15 wabula balina obusobozi bwa silinda 40 zokka. We need 150 cylinders per day, sir. But we're able to make only 40 up to 40 cylinders in a day. So you can imagine where do the rest come from. Ondera ategeeza nti wadde bafuna abalwadde abeetaaga okutwalibwa mu kasenga k'abaye kiyita intensive care nti bagirina nga kino kiviirako abalwadde abagyetaaga okufa. Our ICU is non-functional. At the moment we are restructuring our private wing to be able to set up our ICU there. Akakiiko akulembeddwa Dr. Mutono Patrick beeyamye okutuusa ensonga zino bekikwatako. Abakeera atadde akutidde lino ku nninga okunnyina lwaki ekyuma eky'X-ray ne ultrasound tebikola. Why is our X-ray down? Why is our ultrasound down? Because in many cases, I'm told we send patients to go and test from out. Yet we have a referral hospital. How can we send patients from a referral hospital to go and test in a health center 3 out? Mu lukiiko ab'eddwaliro balopedi Ababaka nga bibafuna abasajja abawonye COVID-19 abawerako nga abeekubira enduulu mu ddwaliro nti bakyalina maanyi ga kisajja ekibonekereza Ababaka. The patient that we've seen so far, we give a percentage of about less than 5% who are getting issues with erectile function after having recovered from COVID-19. Dr. Tulwanyidde ekizibu kino bwe kiva. We have also known COVID tends to affect nerves, and sexual function is a nerve problem. So it's because of that's when we are reporting the issue of erectile dysfunction among our patients. Erectile dysfunction among the male clients, and I got afraid. Is it one out of how many? Is it because of the medicines? Are we soon breaking into another problem, a big one? I need some light on that problem. Otherwise, people will begin fearing to even come because they will know how do you stay with the man who is not functioning. Ye Dr. Mutono asaba abakugu okwongera okunoonyereza ku nsonga eno basobole okuva n'engeri y'okuyambamu abasajja abakendera amaanyi g'ekisajja nga bagemeddwa. They promised that they will do some research on it, but however, 1 month, 2 months, their function comes back. So it's not really something to alarm the population about, especially the men. They may have a problem with erectile dysfunction. But however, they say that it's not very common. It occurs, it's not a very common. Lubega Ivan, yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV. Webalite ddala Lubega Ivan. Kakati Minisita omubeezi w'ebyentambula ye Fred Byabakama asabye bannayuganda okwongera okwettanira entambula y'eggaali y'omukka okuva e Namanve okuva e Kampala okudda mu bitundu by'e Namanve ekibasobozesa obutamala budde bungi mu kkubo olw'omugotteko gw'ebyentambula. Okwogera bino Byabakama abadde alambudde ekitebe ky'eggaali y'omukka ekisangibwa ku Nassa wano mu Kampala. Minisita Mbese ebyentambula Fred Byabakama mu kutuuka ku kitongole ky'eggaali y'omukka ateeziddwa Stephen Wakasenza akolanga akulira ekitongole kino w'ekisiramu n'abakungu abalala ne bamulamuza emirimu egikolebwa mu kifo ekyo. Batudde mu kafubo okumala essaawa nga 2 nga kafubo kano bamwanjulidde ensonga nnyingi ezikwata
ku kitongole ky'eggaali y'omukka mukwogera ku Minisita Byabakama asimye emirimu egikolebwa abakozi mu kitongole kino naye yamukulaakulaniramu n'ekitongole kino okulaba nga kikulaakulana aze bannakampani ddala abakozesa Jinja Road okwesa eggaali y'omukka ng'agamba nti egenda kubayambako obutamala biseera mu kalipalagiro k'ebiduuka nga kino kyakuyambako mu kuwangaaza enguudo zaffe. Babadde basaabaza abasaabaze 4,000 olunaku lumu. Ssente za wansi okuva wano ogenda Namboolo ogenda Namanve n'ebitundu ebirala. Ate ngenza okulaba singa ffenna twetanira abakola wano mu kibuga, singa twetanira ffenna okulinnya eggaali y'omukka okudda ewaka n'okuva ewaka, ogenda kusanga jaamu ya takisi ebeerawo mu Kampala ng'ekendedde, ate oluusi oli awo ne gavumenti n'agenda okumaliriza flyovers ezigenda jjijja n'awalala, jaamu ajja kuba ekendedde. Byabakama bw'atuse kubeeseza ku ttaka ly'eggaali y'omukka agambye nti yafunye alipoota ng'eraga nti amu ku bakozi mu kitongole kino bye babaguza ettaka lino n'agamba nti agenda kukola okunoonyereza okuzuula ekitoofu. Encroachers tugenda kukola investigation tulabe nti lipooti gye tufunye tugitamu ne tulaba oba kituufu gwe obuyinza obujjawa okuguza oba okutunda ettaka ly'eggaali y'omukka. Lino ttaka lya gavumenti, ate gavumenti yefe Abannayuganda. Ate nga omukulembeze oganga badde agamba kino ekisaa bw'atuze kubabba ebyuma by'eggaali y'omukka n'okuddeyo abagwira bannannyini kampuni zisaanuusa ebyuma ngo nayisa akulira poliisi ekitongole kino amangu ddala nnyini lwaki ebyuma bibbibwa nga batunula. Abaali bazze okwonoona tebannasasula kye bayonoona babatadde ne byennyini bye babakwata nabyo tebikyaliyo. Atugeza kunoonyeza tubuze byalagawa ate mwabata basasula ani kubanga eno pulojekiti gavumenti etaddemu ssente nnyingi. Stephen Okasinza ku lw'ekitongole aliko byannyonnyodde ng'ebyokubba ebyuma byaleero bye tubadde tugezaako okuzzaawo nga bwe babitwala, ekigambo eky'ettaka okubba ettaka byonna n'abyogerako ne tubyogerako ne tubiteesaako, era tuli basanyufu nti agenda kutuyamba ku nsonga zino n'ebintu ebirala. Kopyo Siromo yakusakidde eggulu eno lw'Abukede TV. Webalire ddala Procopio Sirumu bwe tweyongerayo akulira emirimu ku division y'e Nakawaye Omodi Tom ategeezezza nga bwe bamaliriza enteekateeka n'okuteeka ey'okuweereza amannya gaabo abalina okufuna ssente, gavumenti zeewa abakoseddwa ennyo omuggalo okubasobozesa okutwala obulamu mu maaso. Ategeezezza nti abantu abasoba 9 mu kitundu kino be balina okuganyulwa mu nteekateeka eno. Division y'e Nakawaye mu ku bitundu ebyalondebwa okuganyulwa mu nteekateeka y'okufuna ssente ez'abali mu bwetaavu emitwalo 10 ku bantu abasoba emitwalo 2 balina okuganyulwa mu ssente zino. Bwe tukoledda mu muliri nga abantu abasoba 9 be baakafuna. Akulira emirimu ku division Nakawa Omodi Tom ategeeza nga bamaliriza okubayo amannya gaabo abalina okuganyulwa mu nteekateeka eno. Annyonnyodde okusomozebwa kwe basanze mu nteekateeka eno ddala abalina amasemo agatakwatagana na gavumenti zaabwe. Those without funds but with national IDs, Minister of Gender and the Prime Minister will guide us on the next stage of action. Tutuzeko mitundu by'enaka ebyenjawulo okuliruzira kinnawataka naggulu ng'enusanza abantu ab'olubato bye badde bakufuna ssente zino nga basanyufu. Abalala bategeeza nga ssente zino batandaba kuzirabako ne batutulira ebibeera gye bali mu kiseera kino eky'omuggalo abagala Prime Minister Rubira Nabbanja apanguyize. Era neyanza maama Nabbanja kasente ko nakafunye n'akameseji nkola ki nsobola okukabalagako nalandolodi Abadambanja nasasudde gwenyumba kasente nakafunye akabunga nakaguze nengula sukaali kasa zino nsobola okwebesaawo muze n'abaana bange. Kati fwena tubeera waka n'abaana tetulina kyakulya batuyambe. Buli kadde nga tunakusimu n'essente siziraba okiraba siziraba ate era kusimu naziwandiikako. Twogedde ku n'amu ku bakulembeze bategeeza ng'abantu abasinga batannaba kufuna akantu. Badde wano mu ofisi batusuubiza nti wadde tebagenda kukavalinga buli omu naye at least abali supposed kufuna bajja kufuna ku kasente ako. Ekyemmere kyo twatambulanga door to door era yatuuka ku bantu bonna. Era owulira ddala ng'ekyemmere abaakeyana baali batono nnyo. Abantu wansi beeryankuta baveeyo wansi balabe nga bayamba abantu bano. Kalinga kalulu
kati waliwo atali omubi ennyo ng'olaba bambi yeetanaba ate naye katusabe nti bonna bajja kukola ki bajja kufuna ebyo nga bityo ssente bwa LC wano mu Kibe zooni Sula bw'osobola olwesangibwa kaleero akiguddeko abateze mu kitundu ekibamu alambudde olwa ssente z'abali mbwetaavu kiriyo kandalirira nga balinda akasente kano abasuubiza naye nga tebalinakafuna bano abadde abakawo balemeseza ssente okuva mu ofiisi atujjadde ku mirimu twagala ssente tumaze ebbanga nga tetukola twagala ssente fekyamani gwe tutwala ekitundu kirimu abantu 2 gokka kirimu abantu 2 kino kibesoona gye batusanga nga tulondera gye balina oleeta akasente kati bagamba mbu batwerabira gye tujijje tubeera ssente Busulu ategeeza abatuuze itavunaanyizibwa ku ssente bali mbwetaavu wabula gavumenti ono abategeeza nti omulimu gw'omukulu gwali gwakubawandiisa era kyeyakola batugamba bajja kuyamba abantu abateesobola mu bitundu byaffe fene tukola omulimu gwe batutuma ogw'okuwandiika abatuuze abo twabawandiika ne tubateeka ku lisiti kati essaawa zino weesanga ng'ekitundu kyange kyakafunako abantu abali mu 30 ku bantu be bayogerako kale ekitono ennyo abantu 200 Damba Tadewo ne Ivan Kabuye bakusakidde guli eno Awabudde TV. Mwebalire ddala abasasi baffe dakiika ziri 11 ezakayita ku ssaawa emu ey'akawungezi tugenda ku mulamu tukyagendera ddala mu maaso n'amawulire agabuutikidde tovaawo. Omuyaga ogwokubiri gwa COVID-19 gutulumbye era nga kiri eriffe okubeera obulindaala akawuka kano ku luno kajjidde mu bika ebitemu ennyo ebikwatirawo obunnambiro ewatali kutaliza mukulu na muto kale nno y'ensonga lwaki weetaaga skin guard antibacterial hand wash sabbuuni ne sanitizer onabe bulungi